Nkwaniriza ku YouTube channel yange. Jimpele video ka like wano wojebela. Please, you are most welcome to my reviews. And please, give this video a like. Tusobolo kubanga tuwe yongera yo. Buli muntu akola obulungi mu bulamu bw'enseno kiba kirungi n'omusima nga akyali mulamu. Abaganda bagamba nti wova toyombye wotera okubanga okomawo. Bameka bagenda okubanga mu misinga presida. Olw'ensonga nti kabadde kakyala keeyisa obulungi, kabadde kakyala akamanyi omulimu gwako, kabadde akakyala akakyanga abaami. Kubajjukira ne bwe twasembayo okulaba nga William yatundula vanilla, bambi mu butuufu kaali kanyumirwa. Ebiseera ebisinga bw'ova mu ntalo ofuna emirembe. Ddala kituufu Priscilla baba yasazeewo atuule wansakkakkane n'omukulu Najibu, nze ndabanga it is a right decision to make. However, eyokuva ku mulimu, nze mbadde sijisemba, naye bwabanga alabye opportunity nga bwatugambye, nze ndaba it is the best option. Aleke Keira mu ntalo ze, alabe engeri gy'anaazirwanamu bw'atyo, mpola mpola, ne munne Keira. Nga wibanazirinu nejo zirini, nga wibanarwani, ntalo zaabwe okutuusa we zinaka, obo okutuusa wibanazimaliriza. Era zina agamba mukama we mubutuufu, mukama we abadde musanyufu. Olw'amagezi ge yamuwa, ebiseera ebisinga tukola ensobi. But once the moment you try to get a second chance, please, neutralize that second chance way better than it has ever happened. Kubanga Priscilla waba afunye second chance ya Najibu, nze ndaba it is the right thing to do. Okubanga aji advocatinga, okubanga aji developinga, okubanga ajikozesa na magezi amalungi. Olw'ensonga banji tebafuna second chance. But the moment you get a second chance, neutralize it. Abasinga tufuna second chance nezitulema okubanga tuzikozesa. Netufundikira nga tukoze ensobi ze twejjusa obulamu bwaffe bwonna. Kanzikirize nti Priscilla tagenda kubanga kaba. Era kanzikirize nti Najibu agenda kulabirira Priscilla amuleetera obutejjusa oba amuleetera obutajjukira William. Bwemu ku bintu buli muntu by'asaanidde okubanga abeera nabyo mu nsi eno, nti bw'ova mu maka g'omuntu waleme kubanga omujjukira. Abalala bimiremba amusiibudde bulungi n'amugamba webale kuba mukozi mulungi, webale kubanga oyagalwa. Era bwe batyo baatudde officially kakazi katuka handinge over ebintu bya kampani. Bannange gye buva ne gye budda, yiga okubanga oli mukozi akola emirimu gyo bulungi. One day one time bw'oliva mu kifo ekyo bajja kumisinga. Naye ggwe oli awo wava mu famire buli omu n'asanyuka, oli awo wava mu bufumbo buli omu n'asanyuka, oli awo wava ku mulimu buli muntu n'asanyuka. Why? Engeri gye wali oyisaamu abantu yali teyeetaagisa. Buli lw'okola ekirungi osiimibwa nga ggwe tomanyi. Kitulaga ki wano? Ndi mukazi wattu emirimu engeri gy'abadde agikola, however much wabawo ebitagenda bulungi, naye abadde mukozi ali determined ku mulimu gwe. Era abadde omukozi omu ku balungi, omu ku bakozi b'osobola okukera ku makya n'orecommendingira omuntu yenna. Kikuwa ekyokuyiga gwandaba, nawe awuliriza, kifunamu ekyokuyiga wano nti na walungi tewaba wammwe, naye era sitiru w'ova toyombye w'otera okudda. Lwaki? Bwe weegoba kigaziya emikisa gyo egy'okuba nti osobola okudda n'okola mu kifo ky'ekimu. Yakomyewo n'abinyinyonnyolamu omwami. Omwami yatidde era nga nange bwe nabadde ntidde. Kambuuze, wokera ku makya n'ofumbirwa kikujjako omulimu? Okedde ku makya ogambye oyagala fumbirwa, kijjawo omulimu oba nedda? Big up to Najibu. Najibu ayogedde ng'omusajja bw'ayogera n'omukyala we. Najibu ayogedde ng'omwami bw'ayogera n'omukazi owuwe. Boogedde ebigambo ebibadde birungi. Byenzikiriza nti buli muwala ampuliriza, buli mukyala ampuliriza, wandibadde oddayo n'obiwuliriza. Byamakulu, buli lw'ofuna omukyala ali developmental, nawe weeyongerako mangu. Buli lw'ofuna omukyala omugezigezi,
nawe ngo mwami weyongera komango big up tunajibu kubanga asobode finally okuwangula person abanga amuteke wakanze no ngamba congratulations tunajibu congratulations to Priscilla okubanga mutekinze that step enene mu bulamu bwamwe andi banete mwela ya mugende mulabe kukayimba kamwana muwala Priscilla oyo amanya akoze sa vianike yitayo laba kayimba kapya ke yakoze mutufu kayimba kaluji mchala muyimbi yitayo labe kukayimba ku YouTube chaneteka mu vianike wajia kubanga okaholaba bulungi akayimba ke akapya na yenga finale muri wana mu filmu ya fia Climax abadde akuzanyira nga simulala Priscilla abadde secretary omulungi era abadde secretary w'amazima era abadde secretary akoze emirimu gye n'omutima gumu nti asimiddwa bulungi nnyo. Ladies and gentlemen, bambi bagenda mu mikolo mutufe mikolo gye bawuba kakazi katukalinesanyu ku mutima bebone musawatu bonna balinesanyu anti buli omu yesunga munne kyesimanyi oba Najibu ya tundula nda kufanila kuba William Abadamu tundula walala. Sigu mwuse miti saya chatuchiwili ya munga shitundula vanila wa mune washa. Na yekati yeshawa ni mkuru na yagenda kutandika kubanga ekiro asula mamasape walala. Nemu mtufu kakazi katukade kagumikiza. Najibu msanyufu. Timu Najibu mwaliwa Mr. Gifty. Kandabe kubulaiki wa mwe. Derowe mpiti dao. Ewa Najibu. Ne wa mwana mwala Priscilla bandango mtu wakolo bulunji ya simu echi chiba italavu wenye simu mwete nga mwete gede ne mno mazima dara mutufu nga kazi kakute gede waluwe vintu yota shani dekulu wana na vionzeno ntumila kabali mlavu mwena mwena nga chivando yoya kute gira mutufu nga nao mwami ya mute gira mwate gira gana wala la mutufu makaga mwaga gina kuangada gagena kumera magumu nadalanga makaga Najibu mtufu bategera ganye no mutima gumu era tubagalize ebisima nenga ngamba ati bale kubanga mumpagira bale kubanga matobuka kalango video ya hash grill ogambo ya suzi review mwena mwena mba buzi zako no mkulu nawe nkusavu de ne nkugatira ko ne ngamba ntio mwana wabandi mwagale tomulumia muwe chayo yatusinkane.